السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما نحمده جل وعلا حمدا طيبا مباركا فيه حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أصلي وأسلم على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أوصيكم بتقوى الله عز وجل امتثالا واقتداء بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا فخير لباس المرء طاعة ربه فلا خيرا في من كان لله عاصيا أما تندى ما جفق الله سبحانه وتعالى أتوسى توسين بيرا ومتونز وفي ومقابلز وفي atukolera buli kyonna teri kubuusabuusa yasinzibwa yekka mu butuufu ebisigadde bisinzibwa mu bukyamu tumusaba Allah jalla waala asse okusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe tukakasa nti ye nabbi yasembayo fala nabiya badahu teri nabbi ajja kujja luvannyuma lwe illa kadiban okujjako abaalimba nyongera okubalamira okutya Allah subhanahu wataala okutya Allah yali nkola ya mubaka Muhammad ng'akiraamira buli bantu akiraamira abantu buli wayimira mu maaso gaabwe nange nyongera okubalamira okutya Allah subhanahu wataala munnaayi mukutya Katonda mwe muli okwesiima kwaffe mu nsi mwe muli n'okwesiima kwaffe oluvannyuma lw'ensi tumusaba Allah subhanahu wataala atuwangalize ku busiraamu era wanabatuusize tutta atuttire ku busiraamu Allahumma amin. Ekyo nno mwana wattu tekibulanga mu dduwaazo gw'omusiraamu. Saba nnyo Allah nga bw'okyali omusiraamu ate nate akujjulire mu nsi muno ng'okyali musiraamu. Kiyinza okusingira ebirala byonna bye wanditudde n'obisaba. Obugambo bwe nsembezaayo wali mu Luwarabu. Atugambye omu ahadul hukama omu ku bagezi. Idhal mar'u lam yalbas thiyaban min attuqa omuntu bw'atayambala kyambalo kya kutya Allah mu byambalo by'olina ekubulako okutya Allah taqallaba uryanan wa in kana kasiya omuntu oyo munnaye asigala ali bukunya newakubadde mu magezi ge yalaba ayambadde omusajja ono agezaako tutegeeza nti n'okutya Katonda kyambalo tukyambala naye kasita kibula ku muntu abeera bwereere kw'oyambala ekkanzu ez'ebbeeyi kw'okuba amasuuti gw'omukyala kw'oyiwemu hijaabu ey'ebbeeyi oba busuuti zenkana zitya naye n'obulako ekyambalo ky'okutya Katonda obeera bukunya lwaki ojja kuswazibwa ekigambo kutya Allah kye kitubikkira ne tugwerako n'ensonyi Allah n'atabikkula buziina bwaffe فخير لباس المرء طاعة ربه ekyambalo ky'omuntu ekisingayo obulungi mu byambalo okugondera mulezi we fala khairan fi man kana lillahi asiya talina kalungi yenna oyo omujeemu eri Allah tali mu kalungi ajeemera Katonda we obugambo obwo mubalamira mubeere n'ekyambalo ky'okutya Katonda buli w'oli beerako ng'ekyambalo ekyo kikuliko tojja kuswazibwa tojja kukkakkanyizibwa tojja kutya obwo kuweebuuka
kubanga ekyambalo kikubikirira ekyokutya Katonda. Nyinza obawa ekyokulabirako. Omuntu atya Katonda ayinza kati matalani n'agenda wali kukubo n'amala ekyetaago. Ng'olimu okutya Katonda. Nga ne Allah yakikugaana n'omubaka we n'akikugaana. Ekijjo kukugira tojjaga nti ye abantu banandaba batya wabula ojjaga nti Allah nandaba ntya nga nze nkola kino. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kigambo kumutya mu Qur'an yakiyita kyambalo. Walibasu taqwa dhalika khair. Ekyambalo ky'okutya Allah. Allah agenda okutya Allah. Ekyambalo ky'okuntya ky'ekyambalo ekisinga byonna. Mwana watu ekyo tekikubulangako. Aliwa, tutandise darusu ya fenu. Ngawe baji banjulide esinze kutambulia ku nsonga bbiri aqida na maka. Enzikiriza n'ensonga z'omumaka. Era omusomo obugambo bwe tugenda okwejjukanya leero insha Allah tebujja kwawukana na nsonga ezo bbiri. Tugenda kulaba asbab al-asbab allati tajlubu al-baraka fi buyutina. Ensonga ezinza zetuyinza okuyitamu okuleeta emikisa mu maka gaffe. Wala shakka teri kubuusabuusa ffenna abali mu muzikiti muno nahitaaju ala barakatillah. Twagala emikisa okuva eri Allah. Era senga mbuuza nti bwanani atayagala mukisa teri awanika mukono. Wa jami'il khalq fi dunya nebitonde byonna ebiri mu nsi byetaaga emikisa okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Buli ky'okola twetaagamu emikisa. Abaana baffe be tuzadde twagala Allah abateekemu omukisa. Amaka gaffe ge tuzimbye ne gatemya ne tugasiiga langi era we gatabamu omukisa gakulema n'ogaddukamu. Essente ze tufuna bantukeramu batulutulu tugende tukole. Tuzagalamu Allah tuwemu omukisa. Era watateekamu omukisa sente abantu batera kukozesa kigambo nti zibayita muki mu ngalo. Allah bagyemu baraka. N'okusoma ilimu eno gye tusoma Allah watagiteekamu mukisa era tekugasa. Kyovula ng'osookulaba omuntu yasoma ne bamutenda nti oyo alina zidiguli mmeka naye nga la yanfa'uhu al-ilm. Okwo okusoma kwe yasoma tekumugasa. Kwafaafagana yafaafagana kwamufaafaganira tuge ne kugweri. Buli kintu Allah kyakuwadde olina okunoonyamu ofunye otya omukisa. Oya kadi yasalu sa'il ayinza abuuza ayinza okubuuza nti seeka ate ekyo kijjira wa mu aqida mu nzikiriza. Kino kigwa ddala butereevu mu topiki oba mu musomo oguyitibwa aqida ogukwatibwa ku faith enzikiriza. Omuntu atakkiriza butuufu mu butuufu mu nzikiriza ya Allah gy'ayagala yatulubu albaraka min almakhluqat emikisa ginoonya mu bitonde. Kyokka ng'atwa akkiriza mu nzikiriza entuufu al-aqidatu as-sahiha as-salima enzikiriza entuufu yatulubu albaraka min Allah emikisa ginoonya kuviryani. Wabula Allah bwe yatuma omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam allamana yatutendeka n'atuyigiriza mina sunan yatulaga sunna ze tuyinza okukola ne tufuna emikisa gya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuve ku bano betuwulira ku maradiyo ne ku mativi ayagala omukisa gyangungu kuwe kati bagitunda n'ogitunda. Ayagala ogunene gweleta sente nyingi ogukisa ogunene. Ayagala mitono ondoza yeye atwale ebinusu oba namwe mbawulira abo bagaba emiki ne mwana waffe mwana wattu omubaka Muhammad sharaha lana sunan yatuteekerawo sunna yatuteekerawo enkola turuq amakubo getuyinza okukwata ne tufuna linayili lbaraka ne tufuna emikisa. Awo nno wenjagalira buli mu andaba nammwe abali muzikiti mbeere mu ntabe musisimuke. Mbagambye ffenna twetaaga emikisa naddala khasatan olwaleero olw'okuba darusu bagitegese ng'eyogera ku maka. Katutulese tutye emikisa mu maka gaffe. Ensonga esooka
dayeri kunkora yo wechi tibo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Insoke soka al ijtima'u ala ta'ami jami'an, kukungana kumere finnawamu, kukungana kuchijuro chati chemere, watasmiya inda badi ita'ami. Mwecho nga tutuwe walira munu kusoma bismillah nga tutandikechi emere, wal akli min wasati sahani fa inna kullu tilka al-umur tajlubu al-baraka ala ta'ami li ahliha. Mazime nsongezo naze njogeddeko zilete mikisa iliba nanyini makago waba nanyini chijulecho. Yenna anonye mikisa ja Allah subhanahu wa ta'ala binomu bizimu maka abayi amakaga fegabu zimu mikisa. Netu asengu kenkula yowe chitibu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nsongezo katu kungana kuliyako wa mu netulia kuchijulo chimu. Buba mwami tewali kigana kutula ne mchara o ne muri awamu naba na mwina nazi kuno obedda fa bakuzemu ku myaka nga twaina kibaito olujuliro wo shababu liyo baba vuka bo olwalere kye kijuro olu omu olwaliriro tebalumanyi baso so tulanga ne bateka olwaliriro kye batenjagala ne abavuka bo olwayo tebakyalumanyi. Osanga makolu wa lero tata atula jatu denaria mama ali kuchifujeri abana barabari eri kumirirwa no jibalira omulana wala mpano omuti kumanga buyomba muteke de kasowanike. Fahajarna sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam netusenguke enkola yo wechitibu mbaka Muhammad yatulanga wamu na abantu bene balya wamu al ijtima'u ala at'am abangu kungana kummere tajlubu albaraka li ahlihi kirete mikiseri bananyini mmereyo na makako. Falamma hajarna rasul sunnata rasulillah bitwamalo kusenke nkola izo wechitibu mbaka Muhammad faqadna min albaraka imikisane tujisubwa ne tujimisenga chevula tuwe kubagiza bwe kubagiza mmaka ebizibu nga bijjudde mwetu nulire wakanga buli kintu you can afford to buy it uso chigula. Newe kuba kubia obwana bulya nete la tebunyirira temugati te sigamenti tebugeja inzo kubanga oli mutono nengo onyirira ngazi oli mutono ngaze nengo okola ki kyolya kinzo kuba mbaraka no onyirira noba no rusu neno la bikisajja nga kinene nenga kisiwu cyari atemuri mukisa. So listen tudeyo kunkola yo wechitibu mbaka Muhammadin tukungane ko kuchijuru tulirenga wamu atenku gambi nkola ya mbaka nena fwe wano mbuganda bwe yali amakanga gatula wamu mwe basajja bakulu eche muchimanyi twatulanga wamu ne tulia oba mimonde jafe ne bajiwa ne jikurukuta ogukugwa maso gokola ki golya amaliyo chokoro alero banna yabana abala nali nyakukadeka jalilide omulalabwa oba wansu wakitanda mulagenzeri chovola nempisa adabu ta'ami nempisa zokulya abana tebacha azina tara almuslim yaakul bishamal olwali olabo muslimu musajja mukuru alisa kono oba mukazi mukuru alisa kono tiyafuna directives kuveri bazadde beti bamula bangu bolya onga alya bamugolole nga chali muto ndio muslimu talisa kono muslimu alisa dio. Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith mujimanyi bulungi baji basomera baba bali anala bo mwana muzukuruwe ngaliso mukono obutali mutufu mwana muto nina bya mugamba ati ya ghulam wange gwe mwana gwe samillah bobo gendo okulya someri nyali ani dia Allah gabe bismillah wa kul bi yaminika olisino mukono ogwachi ogwadio wa kul mimma yalika liyawa ne chikuli kuwa liye chikuli kumpi maso lika kunaiza bifibirieri eze mpisa ulwarele ndia jetuli ya mumakagafu wanyinzo kutegiru mwana mte tabikola ngate mubalabali ya mubifuji balira kweru ulianza nuwana mpomu tinga yese mujatu wala kasowaniki hatibu uliomba mteke te kasowani.
solintan baduwa Allah nsonge soka e okuze mikisa makagaf tukolenga owechiti mbaka Muhammad ateno mu abafumbo kano mukawulire kiguja bagirane kiyitirira singate muri yako musowani eki nabbi yakikolanga nali ani mchara we musowani Aisha atudde wano ne nabbi atudde wano ne bakoza musowani ki yayita wokko ne bali yako ne bakchara we babiri bakazi bajja ngabali ani ne babu abwe nabbi wa Muhammad musowani ki iyo nama baraka linayili baraka Allah alete mikisa makabu emere yu Allah ichijuletu Allah chiteka muo mukisa katija haa basira mchikole techiri kite wali chigana kulia mne mchara wa mchi ii na inako mkuru wangawa sebo nga chikola na kena nga ke uweyo nga ndawa alia musowani mne ne mulamu wangu Neo unakulumba bali ya kuchifuji ne mpulire emirirwano nga gibageya. Kisajja kyawo kyepanga kitijja n'omukwano. Tubalake gujja kugwawo. Mbu atukuba omukwano atukuba akaja aleta akajanja mu muki. Bera bidenti yali nkola ya wakitibo mbaka Muhammad. Muhadith as-sahih hadith entufu. أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحابة وجتبوا بك محمد شكوا له من عدم البركة في الطعام ونقول مبجة نبا complaining نبا توسى وكوي مرغني أكوا وين النبي وفي محمد تولي أنا يتي تولي نمو كسا ممري بيتولي أتمولي بركة فقالوا له كوي كجانبا مقامت إنا نأكل ولا نشبع تولي أنا يتي تكوتا ممروزي ومتجري يوم مكاغم Bamganti tulia nete tukola ki tetukuta faqala lahum wajtibu baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan wadenge dagara yabagamat la'allakum taftarikun oho lyawo mulaika mwawukana mulaika mulya sekinom ekigambo kino kiyakoisa kiteza nta ya akulu kullu wahid minkum munfaridan oho lyawo yomwali ayeka ununakwata kasuwani kena genderi nono قالوا نعم kwekumuganti yewe kiti wekiri ya rasulullah tutulya feka feka buli muntu akwata kusuwani kina dawa nadda jazze farada alayhim sallallahu alayhi wa sallam nabi kwekubadda muna wakambat fajitami'u ala ta'amikum muna wekiti mkungane nga kuchijuru mkungane kumere ya mwajimbanga mulia wadhkuru smallahi alayhi yubarik lakum fihi musumene rinyari ya Allah nga mutandika Allah mire ya gina jiteka momuchi mukisa guwe nnali anota kutanga imero laba kuti sekasuwani kanene je bali aba banunga bali anebala bati bakola ki Allah waje mu mukisa nefe nawe tulira wa munne akamere newe kaba katono mukola mutya mukuta ekyo mbadde muinzo kiraba ko wana mukusiba batera wa wakasini ya katono ne mutula ka bantu bameka bano babatana Nyoro kuba mutudde wa muliridde wa nimuganti bismillah Allah alete mukisa mumere na mukuta buli mutwalya navao nga kozatia asimi nabili dagali awadde abantu ba abakomplaining zeti tuli anete tukuta kireze merete muri muki mukisa eddagala nabili abawadde kugiriranga wa buli mutwali mekulire libali bali basome bismillah وفي رواية أخرى من جوجر اندرا قال لهم صلى الله عليه وسلم النبي وقامت كلوا جميعا ولا تفرقوا مريدين ومتموا يولا فإن طعام الواحد يكفي الاثنين مزم مره يوم ومرابا مكا أبا بيري مره يوم ومرابا بيري سو لكا كبير انغا وروزان وانا كغتاني منوني مريتي مجاكو كوتا أجاجكو مريراو omisinga muki mukisa omukisa gujja nnyo nga abantu baliira wamu kyovula babamanyi bavunula hadithi eyo nga baga nti al ijtimaau ala ta'am min asbaabi lbaraka okuŋŋaana okuliira wamu kireeta emiki emikisa so baddu ba Allah eyo yensonga esooka tulye wamu tuddeyo ku nkola y'owekitiibwa mbaka Muhammad Ate mu abaganda muddireyo ddala ku nkola y'abakitaffe ne bajjajjaffe baaliiranga wamu
ekijjulo kino ekyolwaliriro ne balya Allah subhanahu wa ta'ala emmere ajagala nnyo. Allah ayagala nnyo abantu abakikola. Waliyo amawanga ng'eyo sunna ya nabi baagikwata ng'abaswahili ng'abanubbi, alhamdulillah ekyo baakikola. Era kizibu okulaba mwe munoonye ku muswahili omwavu si bangu kubalaba. Allah sente zaabwe ne waba akola kantu katono aziteekamu omuki omukisa. Oyinza okulaba omuswahili talina nnyo bizinesi y'amaanyi, asiika buntuntu ni Allah ateeka baraka mu maka gaabwe. Lwaki baakwata enkola y'okuliira awamu? Bonna batuula ku lusiniya, bonna ne bakola batya? Ne balya. Ensonga ey'okubiri, biithnillah, mwe tugenda okuyita okufuna emikisa gya Allah subhanahu wa ta'ala. Attabukiri fil a'mali zairiha, okukeera nga tugenda ku mirimu. Walbadi'i fiha fajran au ba'da alfajr fa inna alwaqta mubarak. Enensonga basiramu gitunuulire nnyo, okukeeranga n'ogenda ku mulimu kireeta emikisa. Era abasiraamu abakaaba buli dakiika bakutte ku matama, ebintu tebibatambulira bulungi, buli dakiika beemulugunya beekubagiza. Humu lladhina la yat beba beebaka yanaamuuna ba'da alfajr, emambi esala nga era ne baddamu ne bagenda maaso ne beebaka. Omusiraamu eyasadde subuhi ekikuzaayo weebaka ekiki? Ojja kusigala weekubagiza nti abantu bakututteko emikisa. Abange waqtu lfajiri mubaraka, ekiseera ekyamakya emambya weeviirayo kya mukisa. Allah yateekamu omukisa, omukisa gukusange bweru. Omusiraamu teyeebaka kaboleredde. Mu nsi yonna ffe tulina puroguraamu nga ssaawa 12 zirina kutuuka nga wazuukuse dda. Oyagala tokola ki? Kubanga olina okusaala. Ekyo kiri mu kuffe ffe kaaba enzikiriza yaffe. Omulala asoboka nti nze nja kwebaka paka ssaawa 2, tajja kukola atya? Kusaala. Naye abasiraamu emirimu gitulemye, twekubagiza buli dakiika emirimu okompulinigo nga nti nze nkola naye nga siraba ssente. Abasinga tetwagala kkeera. Hadithi eri rawahu Tirmidhi sahih, owekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ja'ala Allahu li ummati albarakata fi bukuriha, Allah yateeka omukisa gw'ekibiina kyange kino mukeera kwawe. Ewa yakireetanga dduwanaga nti Allahumma ja'al li ummati fi bukuriha albaraka, Allah teeka omukisa teekera omukisa abintu b'ekibiina kyange mukukeera kwawe. Kakati gwe omusiraamu ayeebakiriza, ojja kusigala okomplaininga abantu nga bakututteko emiki emikisa. Eswala ewedde ate oddayo kwebaka. Waqad kariha rasulu sallallahu alaihi wasallam annauma ba'da salati alfajr, nabbi yatamwa nnyo era yavumirira nnyo otulo otujja oluvannyuma lw'okusaala eswala ya subuhi. Musiraamu tokikola ng'osadde ate mukoddeyo owoomereze. Beere ebweru yadde tolina mulimu, tambula tambula, Allah jalla waala ajja kuleeta omukisa gw'okusange. Oli muzimbi, kwata omuyiko gw'otambule, tonafuna w'onoozimba, gwe gukwata otambule tambule ku makubo, omukisa gujja kukusanga. Naye toddamu buki? Totambulire. Yogera ku mulimu gwonna nze ngezezza ku muzimbi. Ayinza okugamba nti emizimbi egyawe emirimu egyabwe gya kuteeba gya buli lunaku, asookera nga teyafunye. Gwe fulume ennyumba ogende. Oli wa boda boda, fulumya pikipiki ogende ku kkubo. Naye abasiraamu ffe ku mirimu gye bagoba tuli banafu, tukola emirimu affe abasiraamu n'abatali basiraamu. Naye eva omuntu ali atali serious ku biseera atera kuba musiraamu. Kijja kitya ngu obusiraamu bwe bwasinga okukubiriza ebiseera? Twebaka buki? Omusiraamu waali awo mukyala wamuloopya ebbanga lyonna awaffe nansa naawo ku muzikiti. Agamuseeka mutugambire ku musajja ono yeebaka nnyo. Omusajja akola ki? N'omukyala akikompuleiningako. Waliwo abantu nga bakyala bamwe be babagoba ne mu buliri. Genda genda, lwaki omukyala atuuka okukusindika? Bino tobimanyi? Tomanyi nti wetuulirako wekka? Ettayimu erimu omukisa ogiragajjalira. So baddu ba Allah, baganda bange abasiraamu, mbakubiriza yenna ayagala emikisa, ihtam bitabkir
twalo kigambo kiranga kikulu obato ina mulimu nzemba wayo chakulabira ke wange nganze program yange waka omchala ina waka duke waka nenze mbangenda kusala subwe muleka mugaye duka likolotya ligule kusawa 12 si changu kulaba ajja kugula nenze mugamba gwe ligule ngulire ligule emikisa jitu sange nga orede wachi nze ngenda kusala ku muzikiti ne duka njagali sigale nga ligule kubanga waqtul fajr mubaraka agamba chamwe muli emikisa iko kino kula ka business ke watani kaga katono kabuminga kakola kati nigwe duka wono bana kaduka madhani ngo yaga kugula usawa nya kubanga wakwata bukusu customer soka jja kunya aba bajja kera ku machota nke kuwe kubagiza buki oli akutunda ke bintu ogenda kugula nga baguze buzete ebintu sobatwa Allah kigambo kera kigambo kiki kikulu nnyo febisera febe babiramire nnyo Qur'ani ya feno muri lange kisera cyayogerwako nnyo tukitwalinga kiki kikulu eyensonga nayo bi idhni subhanahu wa ta'ala njimaliriza ibade yako biri ibade yako maka okay yakusatu mwaukanye nenze ndoze yokusatu yeja eitwa al idhanu bi barakati zait azait zaitun al idhan bi zait azaitun okwesiga ku muzigo gwe baita zait azaitun mwagulira kogo eh oba mwagula bako omuzigo gwo fiha al baraka guli mu muchi omukisa era gwesiga tayinza kusigalanga wabate wasti'malihi fi at'am nuguli yako ogukozesa mu mmere fa innahu thamaratun mubarakah kubanga ekibala ekyo kibala kya muki kya mukisa bino byembagamba fihi adilla buli kyonna kye njogerako buli nsonga jemba wa obujulizi bungi naye olwokuba ebiseera tuweereddwa bigere insha Allah tukoonako buki tujja kukoonako ekisobose abange mwesige ngako ku zaiti zaituni oba nakuzina mumuita olive oil na bannaffe bali abatali bakkiriza ate bakomperedde bano kati babyesiiga bo babisiiga bannaawe nti babasiiga mafuta eh neffe ogwo omuti Allah subhanahu wa ta'ala tagutubulidde mirembe gino ba myaka gino yagwogera dda mu Qur'ani ekitiibwa innaha shajaratun mubaraka muti gwa muki muti gwa mukisa ewara mu surati almu'minun Allah yagwogera ko nagan tanbutu bidduhun gukula nga guvaamu oil min turi saina gutera nyokula ku turi saina olusozi olwo lwebeta sinai bamunga yo muluyita yensibuko yagwo gye gusinga okukula oli ayinza okugamba kati ampuliriza laga nti ono shekhe kati apangirira bujulizi apangirira bwina alaika mutunzi wa madagala sibangako mutunzi wa madagala niyo mujuli omuti guno oba oil ono taliko nfufu owekitiibwa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamutukubiriza yatugamba dda tumukole ki tumwesige bwe kiba kisoboka tumulie nako tumuteke mu ki fil hadith alladhi rawahu al-imamu at-tirmidhi wa ibn majah an umar ibn al-khattab radiyallahu anhu yagamba owekitiibwa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kulu zaita mulie ku zaiti oyo wadahinu bihi mumwesige kono mukolati nomwesiga fa innahu min shajaratin mubaraka kubanga zaiti oyo ava mu muti gwa muki gwa mukisa kugambye hadith rawahu at-tirmidhi wa ibn majah wal imam ahmad wa qad sahahahu ash-shaykh nasruddin al-albani zaiti zaitun nabya mkonye agenti mumwesige ubuso bula muteke kone muki ne mumere ne feri nya lye tumuwazi tumuyita mafuta nga bali boy bamuyise bali mba abantu bali baba siga mafuta eh baje kwesiga ne petroli oba parafini ne omara kutayakana
dala nti ono zaiti zaitun bwoba ofunye omukisa n'omufuna nga ddala mutuufu so no bwe batandise okuyiiyayiiya faddahinu bihi nkuwadde ezimu ku nsonga Allah jalla waala kwayisa ne tufuna emikisa mwesiige Allah subhanahu wataala ensonga zo ajja ziteekamu omukisa eyo ensonga nayo biidnihi subhanahu wataala tugimaliriza at-ta'arrudu limaa'i al-matari kikulu nnyo okubwako ku mazzi g'enkuba weteekeyo k'enkuba ekkubeko fa'innahu yanzilu mubarakan minas samaa enkuba eyekkanga mazzi ga mukisa okuva eri Allah subhanahu wataala ate tontegeera kifuula nenge nogamba nti sheikh yagambye sebe enkuba tweteekenga yetukube gwe nga bw'ogiraba ejja todduka nakudduka oyinza okudduka naye okukubakoleka abantu baleme kiraba ng'ekisiraani baleme kiraba ng'ekive so enkuba okukubako si kikyamu eyo zimu ku nsonga ezireeta emikisa lwaki Allah subhanahu wataala mu Qur'an yatugamba dda nti ago mazzi gamuki gamukisa si gegana agenda agombidiwa la enkuba ya wanazzalna minas samaa'i maa'an mubaraka Allah agamba nti nzisa amazzi bwemasira de surati Fatir Allah nzisa amazzi okuva mu ggulu nga gamuki gamukisa ogwo mukisa gwe guba gutonya senge ojaba etandika butandisi weteekeyo kekubeko khalasi ne bwovaayo teweteeka ate mu nkuba enzito egy'okuleetera ebirwadde oba eyinza okubaamu erimu raad gye muyita laddu la tatarudu fi hatha eyo togigendamu naye buno obukubakuba buki obutono bwosobola okugumiikiriza weteekeyo bannaye enkuba okukubako si kisiraani kama yazumu lbaadu ng'abamu bwe balowooza si kisiraani nali e makka omwaka gumu twali mu lusenyi Arafa enkuba neetonnya naye nalaba abawarabu nga yakhurujuuna min alkhayma bafuluma mu bitenti byetulimu yataarraduuna ila almatari bo beeteeka mu nkuba ebakube nga ffe abaddugavu tudduka buddusi kwekweka bo bali bafuluma bufulumi bagendeyo we bakole etya bawanika mikono abange mmwe temukimanyi nti nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatusomesa nti ebimu ku biseera by'oyinza okusabiramu edduwa nga teyina jjiji lyonna ligigaana kutuuka eri Allah kyekiseera ng'enkuba etonnya weteekeyo obukuba bukubeko osabe Allah owanike la'alla Allah oba olyawo Allah subhanahu wataala yuhadith ba'da dhalika amra oluvannyuma lw'ekyo ayinza okukukyusizaamu ku nsonga n'aleeta ekirungi bulijjo oli mu kanyigo Allah nakugira wakanyigo abawarabu bo bafuluma bufulumi kusaba ffe tudduka buki bo baagala ebakubeko naye nange nengamba nanka neeteekeyoko era ne nfuluma kyewuunyisa bo baategeera ebigambo ffe ate tubitegeera kifuula nnenge lidha naawe bw'olaba ng'enkuba nga osobola you can bear with it osobola ogigumiikiriza weteekeyo kekubeko fahatha baraka min Allah ogwo mukisa okuva eri ani eri Allah subhanahu wataala Allah jalla waala mu Qur'ani agenda maaso naga nti wayunazzilu alaikum min assamaa'i maa'a liyutahirukum bih wayudhhiba ankum rijza ashaitan waliyarbita ala qulubihim wayuthabbita bihi alaqdam atubuwa ejimu ku mikasa emirala lwaki Allah atonyesa enkuba nti ntonyesa enkuba atonyesa oyo Allah jalla waala enkuba okuva mu ggulu liyutahirakum bihi Allah batukuze nayo akozesa enkuba eyo batukuza wayudhhiba ankum rijza ashaitan abajjeko n'obubi bwa shaitan shaitan ziyinza okukulinnya shaitan ziyinza okubanga zikwetembye bakuloze shaitan yutahiruna min awsakh alhissiya walmanawiya almatar yutahiruna enkuba etutukuza min amuradi alhissiya walmanawiya etutukuza ebikyafu ebirabwako n'ebitakola bitya n'ebitalabwa amazzi agakujjako ekko kyokka ate tegakoma kujjako ebyo byokka by'olaba gakujjako n'ebintu ebikyafu ebyandikubaddeko kashayatin ng'amajinni
marogo nebisigadde. So lithan eyunayozi mukunsonga allati tajlub albarakata fi buyutina wa fi hayatina nembula mbwafe. Tetuinza kwera bila nsongeno ya kuna obudde nga butambula. Ensonge ndale gamba nti addu'a binayli albaraka, okusaba ofune emikisa. Mwana watu nga tutunuulira ensonga ezireeta emikisa ate tetuinza kulekayo kugisaba. Abantu abamu twetuddeko n'okusaba obusabi n'owanika emikono noga nti Allahumma barik li fi hayati, Allah ntekere omukisa mu bulamu bwange, Allah ntekere omukisa fi ahli, mu bantu bange ab'ewaka, wa fi daari, ne mumaka gange. Iyo sababu lijalbi lbaraka, nsonga nene teweetuulako ani anagikusabira. Mugenze eri bano ku maredio ababalimba nti mujje tubawe emikisa, mujje tubawe emikisa, mwe ne mutayisabira mwennyini. Ensonga esooka omuntu okufuna emikisa tuga nti gwe kennyini gyesabire. Allah subhanahu wa ta'ala awulira buli lulimi, walau da'awtahu fi lughati almahalliya, n'omusaba mu lulimi luno obwaffe local language agiwulira. Oli muganda saba mu luganda, oli musoga saba mu lusoga, oli mulugwala saba mu lulugwala. Omugabe Allah ntera omukisa mu baana bange. Abaana mbazadde naye lyonna teryafumbirwa, bonna bazaalira ku nzija. Kyesabire togenda wona gw'owulira ku maredio abayita basi tuyina omuyaye yaayo mufereyi mbu naye agaba emikisa. Ewaffe Nansana mbu naye agaba emikisa. Abo bayaye bafere omukisa giveryani teryayina garanti nti yagigaba nti ono nsuuga nti afune omukisa ono tajja kukola atya. Tajafune ekyo kya Allah subhanahu wa ta'ala, lwaki tetumusaba? Eno nayo sababu, eno nsonga nkulu nnyo lijalbi lbaraka, okufuna emiki. Abantu ebiseera ebisinga beetuddeko bati Allah jalla waala yateeka buli kimu yakituwa, naye ate ayina yatugamba tuteekewo ensonga kwayisiza. Kyekimu ne sente, gwe senga oneetuulako sente zinajja noga sijja kukola. Sente wa Allah wa maluziku wakati musaba omukisa yateeka mu muki. Si buno obutanga bwe tuwanika mu bumooli, si buno obubbo bwe tuteeka wa mu bitanda, tebuleeta mikisa. Nina omuntu wange omu w'oluganda lwange omu, Allah nsaba amulungamye, yanga nti gwe waswa nti yesebo yennyabo nze waswa kituufu. Tumanyi nti oli mulongo olyawo bwotyo, oli mu bwavu bw'olimu ninga toli mulongo. Tumanyi gye twakuteeka kwegaya gye yateeka obubbo, ndowooza bubbo bwange. Kati amanyi nange engabo muki, kakati namwe muyinza okukkiriza wanne mbalimbali mati nze ni mulongo ngabo emikisa. Kubanga waliwo abalina abalongo mu bitanda, balowooza abalongo bakola batya? Naye kati ono kyali kimwe nsangayo okulaba waliyo omulongo gw'alowooza nti mwavu, n'obeera waswa ng'oli mwavu. Mufo ky'okugenda okwateko mu biki? Namugamba nti emikisa munenze mmanyi gye gikola gitya, gye giva. Agenda ogimpa ye Allah, agenda okunteera omukisa mu mukyala wange ye Allah. Kuba biseera bye nali ngenda kuwasananga nti gwe kw'otagenda kukwata mu balongo omukyala akulemye. Omukyala akoze atya? Neŋŋaana obbakwatamu abalongo, naga nti obubbo bwo nze mbuyina. Nsaba Allah omukyala oyo amulungamye. Nimugamba nti nkukulire senga sijja bukwatamu, naye omukyala nja kumufuna insha Allah. Omukyala kati nakamukunkumulamu obwana butaano yanne mwoyo. Yanga nti kw'otaabakwatemu omukyala togenda kubeera naye yadde kireki myaka kati 10. So lithan nze nalina yaqin nti albarakatu min Allah, emikisa giveryani, okukukkiriza kwe kutuufu. Mumusabe temula nti ffenna twagala ejjana, naye bwakakeeraani yawanise ku mikono aga Allah nti Allah nkusaba ejjana. Tuli bakendeevu ku bye twagala, twagala ekinene ate n'okukisaba tetukola ki? Tetwagala kisaba.
Allah yatugamba nabi wafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti omuntu ayinza kusaba jjana mirundi egi esatu okujjako nga ejjana yennyini egamba Allah nti omuddu oyo munyengize bimujaradu an taqul kugamba bwenti Allahumma inni as'aluka aljanna Allah nkusaba ejjana nejiwere mirundi emeka taqulu aljanna ejjana egamba Allah nti Allahumma adkhilnihi ay Allah omuddu oyo munyengize kati kino kyo muntu obudde ne buzibanga tasabye kujjana kati n'emikisa bwe kifaanana abaana baffe twagala emikisa n'ebisigadde ensonga insha Allah gye tujja okumaliriza nayo assalamu ala ahli albayt ensonga endala egenda okuleeta emikisa mu maka gaffe kutoolera salaamu bantu ba waka omwami watambudde n'ogenda okola bwodde ewaka toola ki salamu konko nangu gandu assalamu alaikum mune chile temikise waka obaye ne yatambudde mwana apa kusomera wadda mugamenti konko no mananga gamanti assalamu alaikum salamu we mujimala yote muri ya mwiti gambu baraka abantu bo bagaliza mirembe na michi na mikisa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu emirembe assalamu alaikum mirembe jibereje muri wa rahmatullahi nokusasira kwane kwa Allah wa barakatuhu ne mikisa je kati duwa buli nakuba ujisomera abe waka Allah ingize baraka mu maka niyo sangu musajja maraga yingira olwokuba yennyini mu yaluza ajja kumaraga jachu nga Yesu ogga enyumba enebera mu etye mikisa Oba mchala yatambudde nawe mchala kumaoga mti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu atina fwe bajitoledda basangiddwa otuddenga muchi salam fadhalika sabab li hululil baraka fihim echo no chingena kuleta mikisa mu bantu benyumba eyo kama annaha wasiyatu nabawiyya kubanga okukwali kulamira kwa wachitibu mpaka Muhammadin Icyo kiramu cyambakanga Allah subhanahu nabi atugame temuyingiranga makaga mwe okujja konga mutodde ki olabe nyumba ne weta bayiyo abantu ochadde jo chadde abantu bayo batolere salam bafune miki la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha temuyingiranga nyumba yo naje muyingide okutusa nga maze kusaba rukusa Ati mbanga musabye ruksa era mutole neki sikonkona gwoko koko abena abeno ekigamba abeno si chaffe konkona wa anta taqul assalamu alaikum konkona nga bogambo otya katinda wotujira ne bana bakubo obukubi ne bamalaga yingira tugambi yadde gwennyine mu tomalaga kola ki ekyo wetunakikola wallahi zine nsonga zenkonye competitive ate kulleha laha dalila zonna ziriko buki ziriko bujulizi Ndwa abisera bino nti mbadde nino kubanga nkola samari tuddeyo ku nkola y'ekitiibwa mpaka Muhammad wallahi subhanahu wa ta'ala mbalayirira tujja kufuna emikisa gye falamma hajarna sunnata habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqada albaraka min buyutina wa faqadnaha fi hayatina kastatwa marukusenguke nkola y'ekitiibwa mpaka Muhammad chovola tukwe twe kubagiza buli dakika mikisa tetu ina mu bulamu mu makaa buli wa tole sala che wunyisa Allah bwati wa chikola olumbu afuna omusajja omunyeke buku kutola sala ata muwo mukyala ngai mulaga jjafu musajja ne waganti assalamu alaikum omukyala sigala mu munyati ata olumu Allah wa kola omukyala nga yayagale nyo kutola sala ngiri sajja lili yawo likimbuyege omukyala buli dakika yali jukiza nawe lwacho yingiranga tutolede sala mwababadde mu darusi olwayo temufaanagana bwe bali bemulinda okujjukizanga mutuule ki ekyova wano leero omukyala akwewunyaga ti eriro nga yeekomyewo imaani erinnye otoolidde ne ku salaamu yes mulime kubeera abantu nga abakyala be batukubiriza lwaki totutoolera salaamu nze olunaku lumu omukyala wange yakinzijjukiza nalaba nga fiya aib nfunye akamogo kanene seka totutoolede ki sukuddeyo Ate saakola lugezigezi nti nfulumye otya sijja kuddayo era nakola ntya okumulaga nti eyo nkola yange siyawukana nayo era naye agiteeke mu nkola era nafuluma n'enkoma olumugati salaamu aleikum
Ama sita kunyomye. Ama takuisiza mwati. Masu. So lithan. Khairul kalami ma kalla wadanda. Ensonge singo kunyuma. Ube bigambe singo kunyuma. Biba bimpi. Nenga vina wini. Insha Allah biankambi kumi yao. Neme kubionona. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwanga zenga tuliba silamu. Tumusaba atutenga tuliba silamu. Tumusaba atero mkisa mugula mbuwa fei. Atero mkisa mbana wa fei. Atero mkisa mbachala wa fei. Atero mkisa mumiri mja fei. Atero mkisa mumari ya feja atu wade. Tumusaba atero mkisa mwe vyo nabi atu wade. Atakuta asobi obovirimu. Atero mkisa ni mwecho chata nabatuwa. Atero mkisa munaku za fezo nezi kata yumbazo. Azitufuri renga nunji okusingezo nezi ise. Mufisera evye mabega. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Atu ingise jana. Atuaso muliro. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Atusawese ukulambule nyumba ya chiti wa Kaaba. Atu tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Atugate wa munga watu gase mukasu. Wansi wakasuri yakano. Atugate wa munu mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam fi jannatil a'la mujana ya waguru wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.